bujukirwa lwero bujukirwa lwalero nga government eriwo nabajiyambako okujja nebifana nabo ebitu kale chovula banga banji musigadde wakaba kole milimo ija government chokana abaze na muti wali abavunana dembe ri Uganda zinagenze wachiri nsimbe chikolo cha mogo na yensonga zo weziri njagala tugende buterevu mu mawanga gano gendero okujja mu amahuliri njagala kutegeza tensonga zongedde okunyinyi ndira kukwongera okuzuula oba ddala ddala kituufu ng'omusajja Putin omusikulembeze w'ensi eya Russia eno eyalumbe gwanga erya Ukraine myezi gitambudde kati tukunukkiriza omwezi tutambula kugenda mwezi gwa kuneeyo kakati gw'omulunya mpuliriza waliwo ebigambo bingi ebyogerwa iranga n'obukakafu bwabyo obw'oli awo oluusi buba bwantanantana kubanga buli omu aba ayagala ayogera amatiza esayiri gyayagala okumatiza ali n'omulala bwatyo kakati waliwo okukubagana empawa era abantu bangi abanoonyereza bangi ensonga bagisimbyeko essira okulaba ddala Putin ono mulamu saba tulegono ddala mulwadde nga bwe byogerwa kituufu anaabaawo mu myezi mukaaga egiddako abaffe abagamba nti mu myaka ebiri esatu Putin taabeewo bo obutuukakafu bwabwe buli ludda wa olunaku lwa jjo nakutegeezezza n'enkya ya leero nengubulira nti omusajja yali mbega w'eggwanga erya Bungereza mu kibinja kye bayita M16 Spies ono ye Christopher Steele yavuddeyo olunaku lweggulo bano baba ba mbega era ekigambo kye nakozesezza ku makyanga nakugambye nti tubayitire ddala ba bisenge birina amatu bisenge biwulira nswera za ku kisenge gwako bepa gulengera nswera kumbe babwe oyombega wa Bungereza akati kyekine kibinja ekya M16 Spies sa jono Christopher Steele yabadde annyonnyola ensonga nakandi ekituufu bye boogera bituufu nnyo nnyini ddala Bungereza yesinza okuuma omutwe mu bukesi buno America nayo teri wala n'ensonga zino kati kituufu omusajja ono n'emyaka ebiri kw'esatu baamuwa mingi kubanga emyezi mukaaga egiddako Putin tugenda kuba tumaze nga yafadda sinakindi bw'anaaba tannafa kati neno option bakibaga nti eyali afudde bw'amenyeka osanyuka yenno yagaa nti tuyinza n'okutuuka awo ng'omusajja ono yayebaayeba ddayiika n'endusu takyalimu yadde oluyingo oyo mbega mukugu wansi nene ate era nkugu mu bigambo bino Christopher Steele bwatyo bwe yayogedde kakati ne wabaawo ensonga ne baagala okubalaamirizanga nga bafuna obujulizi buno babuteeke ku nsonga ez'enjawulo eriwo eziriwo omanyi mwezi gugenda kuba gwa 11 ogw'omwaka guno museni mu mwaka guno amawanga gakirimeggwa 20 ge bayita G20 abakulembeze baago bagenda kubeera mu nsi ye Indonesia eyo gye bagenda okutuula bakisimbe kiroke nga n'ezimu ku nsonga ezijja okwogerwako gwe munywanyi ali eyo lwe lutalo olwa Ukraine kubanga mu butuufu luvudde mu kubeera olutalo olwa Ukraine ne Russia yalumba omulumbaganyi ne lugenda mu nsi yonna era ng'ensi nnyingi nga naffe wano wetuli fe tetuli mu G20 naye tuli mu nsi yonna erutalo luno luyina engeri gye lutukwasaganyiza sebo bw'oba otunula olaba bw'oba olina amatu owulira olutalo luno luyine lutukutte emba zombi ojja kwesanga ng'ensonga ezituweebwa ku bintu bingi nnyo olwaleero abakulu bajuliza lutalo lw'e Ukraine nakati enjala eno tolya mwana etuukidde n'okutwaliramu abantu ab'enjawulo lutalo lw'e Ukraine kubanga luli wayinanga ebitaano byo ng'osobola okwegulira bbiri supu naye olwaleero tosobola kubanga eŋŋano kaafuuka kaŋŋano tokyayinza kulowooza nti ojja zigula bwoto okute aa anywanyi abasiika capati mwebale eteddapo si be bazirya naye eŋŋano bw'oga nti onajjamu 5-2 capati kacapati kabanga olupapula bwekati nakandi waliwo abantu abali eyo mu kawumbi kamu mu 1,000,000 nga bo basuliridde kufa
urutalo rugena maso munse ye Ukraine kakati abagi 20 batekateko kutula mu mwezi guna abagwa 11 munse ya Indonesia ebigambe byo bajja byogerako sirwa kubanti bobe balumu enjala naye mu bunene bwabo ense bakosa kubanga boje bandi tunze boje bandi gaindi eno je batwala abantu je bali mu kubona abona beri ankuta olutalo olugenda mu maaso mu nsi ya Ukraine bintu ebyo zizembe kunnyonnyola newe tutuukidde olwaleero kakati Russia yemu ku nsi eziri mu mukago gwa G20 mwanga ga manini ga Amerika ga Bungereza ga Italy ga Faransa amawanga ga manini ga Germany Japani gali mu mukago ogwo ngero lw'okuba nti abakungu abagenda okutuula be bakulembeze twandisuubidde nti bwe butaba bweboolereze omusajja we Russia ono Putin ayogerwako nti mulwadde muyi yandibadde omu ku abo abatuula mu lukuŋŋaana olwo tabamiruka w'abagagga nje banyumiza emboozi n'ebyama by'abagagga tulituulayoko olunaku olumu nga Uganda kale tofaayo tusabe essaala novena n'ebiyinga nga bwe bitu tekako nti tulunaku lumu bagambye nno twatuuse mu lubu lw'amawanga agali yadde yaddeko pulezidenti bwe yabadde ayogera awo nti tuli mu lubu lw'amawanga kati agali yadde yaddeko amawanga ago ne Tanzania baagigalangiriramu awo gye buvuddeko emabega katono mu mulembe gwa Magufuli era n'omukyalo ono kati akulembera mu nsi ye Tanzania era awo watambulira nga ayogera nti bannange tetuli batene ensi yaffe eriwane naye naffe pulezidenti waffe yatulangiriddeyo nti ekituufu naffe awo we tuli ate tujja nakusingawo kakati gali ga G20 bwe ganaatuula naffe eno tunaaba twenyumiriza naye pulezidenti Putin owensi ya Russia mu mwezi gwali gwakuna yali ayogerako ne pulezidenti w'ensi eye Indonesia n'amubuulira nti mu bagenyi baabaategekateeka Joko Widodo baba atekerateekera nti ene ntebe n'aba ya Joe Biden ene n'aba ya Boris Johnson n'okuwona yawonye katakya agenze luli badde nga abagana nti ayinza okugenda ene naye abeera ya Olf Jowe Germany atekewo n'entebe ya pulezidenti w'ensi ye Russia kubanga y'omu ku baana baliwo mu lunaku olwo abimugamba nti ddala kituufu ajja kubaawo naye wakati mu kunoonya amazima ku nsonga eri gye nsookeddeko abamawulire nabo bagenda bataayiza bataayiza n'asooka gasomola yanaabo w'amaanyi eno ha Russia esibye abo pulezidenti w'ensi ya Ukraine abadde annyonnyola naga nti kati abawerera ddala 6 bannamawulire basibiddwa pulezidenti w'ensi ye Russia ensi ye Russia basibye waliwo n'olwaleero omulambo gwa munnamawulire wansi ya Bufaransa gutuusiddwa mu nsi eye Bufaransa abagwaniriza wakati mu kyobeera kyokka n'essanyu olw'obuzira baakopye ffe endowoozo naku lw'abazira kakati nkukubira kifaananyi ekya bannamawulire bano be baagadde okusooka onkola omusajja ambasada ow'ensi eya Russia atuula Indonesia bamubuuziza nti kituufu ssebo olunaku luno olw'amawanga amanene tulaba lubindabinda tubuulireko munteekateeka zammwe pulezidenti w'ensi iyo gw'okiikirira wano mu Indonesia tubuulire ono ye Ludmila Vorobieva tubuulire ambasada wa Russia mu nsi ye Indonesia tubuulire kubanga gw'oli wano ddaladdala bw'oba oteekateeka pulezidenti w'ensi iyo agenda kubaayo mu lukuŋŋaana olwo oluteekebwateekebwa ensi eno mw'otudde munnange ambasada avulungutanye n'ebigambo era okukkakkana tayina kituufu kyataddewo ono Vorobieva akati bannange siyinza kudda wano ne neetentegula sisobolera ddala naye mbagana nti bannange pulezidenti ow'ensi eya Russia tugenda kuba naye ekyo siyinza kukikugamba oba tunaaba naye oba tetuube naye kubanga ensonga z'okwetegereza zikyali nnyingi nnyo nnyini kitalo nga pulezidenti tannaba kujja ensonga nnyingi nnyo ez'okuddamu awo
munange nayogera oluvulungu twawo ibigambo nabiryanga tabyatudde atengera tabireseyo ambassador wa Russia munsi ye Indonesia namawulire basigadde awo nga batangaliridde nga tebategedde bo mukulu ddala kyayogedde kyekinaaba naye tayatudde kakati ne bongera okujuliza wamma Christopher Steel yayogedde ndi ne mu myezi mukaage giddako omukulu taabeewo ayinza okubanga eyiye evuunikiddwa kale obanga kakati kadduwa nema takyayinamu yadde oluyingo nange ebyo ne babiteekaawo kyokka ng'ebyo bigenda mu maaso gomunya mpuliriza oba weewerera lubimbi nga kookolo yeewerera mukono President Putin bwe yamala okwogera ensonga nga bw'anaaba ng'abuulira mukulu munne ow'ensi ye Indonesia namugamba nti njja kubaayo America n'ekalala ne Bungereza n'ekalala bonna ne bawakanya ensonga nga ntageza tetwagala namulabayo kubanga talina kyayinza kutugamba fake baga nti tekisobola kubeera ng'enkola bw'ebeera bulijjo G20 n'etuula nga ne Russia mwali atugambe ki nga yalumba munne wano Ukraine era kati yemiroboli mwetuli tetugeza netumulabayo ebyo byayogerwa America anywanyi baayo ba Bungereza nga bwe bakuba mu ngalo kandi tebaagala kumulabayo kati ensonga bwetyo bwetambula twagala kumanya anaabaayo taabeeyo bwabaayo banaamukkiriza bwe banaaba tebamukkiriza banaaba bamulese wabweru nga mulamu obanga muziike ekituufu kiri nti ebigambo byogerwa era bw'otunuulira ku mikutu egy'enjawulo baga nti bw'oyagala okulaba Putini kati kiyinza okutwalira obudde waakiri olabamu Katonda nandi ofune biza egenda mu ggulu waakiri olabe Katonda naye kati ono alabika masumi aboneka bubonesi ate era abagenyi baanaasisinkana ateekawo ekimeeza kye kiri ekiwanvu ne bwe baamulaze mbu bwe bujulizi obuweebwa nako ezo baamulazeeko ng'akyadde mu ddwaliro okukwatako mu bugalo abasirikale abakubiddwa mu ddwaniro naye ng'era akatambi kaabadde kampi bwe kati bwe bujulizi obwo obuleetebwa aga nti takyalabikira ddala omusajja ono era mazima ddala kiyinza okuba kyongera okuwa obujulizi nti ekimugaana okulabika bulwadde bulwadde musajja saaba tulegewo ensi ye Russia yandibanga agenda kufa ebigambo ebyo toyinza biyimirira kunoga nti kino kye kino naye waakiri oyogera nga bwe bizze embeera neetambula byebyo ebikyali sayidi eyo bamuwakanya agamba anaabaawo feka tutunule atogwe 10 n'omu guli Kenya tujja kugulaba wano nga gutuuse olundi oge nkutegeeze nti basajja baalidde ebigambo byabwe omukulu yabaddeyo so nno tuli mu World Report galubindizo nsonga bwetyo bwekyali njagala kukutegeeza nti mu kitundu eky'Edonbas tugenda mu birango mu butuufu mpaawaalekera munne naye amawulire gafulumye nti ekituufu eggwanga lya Ukraine kati lyekutte ku busubi tirivudde mu kubeera nga licha maamidde bitundu biri gye baadde baagoba abasajja abarasha wakati w'ensi oba ekitundu ekiyitibwa Luhansk kati bali eno okubuwugira ebbalibbali gye bali gye beegumizagumiza ŋŋenda kukubuulira nga nvudde mu birango Volodymyr Zelensky ayina by'ayogedde ne ambasada waayo naye ayogedde tugambe nti libula katono nnyo kubanga mu kifo ky'okukwata ettabi n'okwata obusanso likutte bukoola kubanga emmundu evuga okusinziira meeya w'ekitundu ekyo ali ku ludda lwa Ukraine ategeezezza nti bannange kambabuulire emmundu okusirika mu saidi eno mpozi ng'eweddemu masasi tezisirika esirika bagiwangamu sasi ddala kyokka bombi ne pulezidenti boogedde naga nti tuyina essuubi ekitukubya si bunafu ekitukubya kwe kuba nti ffe emigemera wala tetugiyina tuyina migemera kumpi wano naye amawanga agamanene ageewaze nti gagenda kutuwa ebyokulwanyisa ekyamazima gakanona ne bwe babanga bagituwadde kati olwaleero si lwakuna naga nti jiijo ennaku tuwe 2-3 eggwanga lino erya Russia ligenda kuba lifumbya miyagi wulira okuwaga bagambye nti ebyokulwanyisa ebyo kasita bijja bwe biti is long range launchers nezimala zigguka bwe ziti mu nsi ya Ukraine bagenda kuba ennaku 3 ng'abajaasi ba Russia babadde batudde kabutidde wakati mu bitundu bino ebyobuvanjuba bajja kuba bafuma bufumi lugero ebyo byogeddwa abasajja meya ne president kyokka
waliwo munywanyi wange anyono bamuita Bruno Serunkuma sangi bamuchirombe yeruzira yabereyo kudembe house bibuzo bino rusi sitera biddamu sirwa kubanti mbasi biraba nokubimanya naye enzo ogwange gwa kukuwa mawulire ngabwe gatambula ne nkuba ne nkuletera ne nkuletera ngabwe gali kakati Bruno Serunkuma ono yabadabuza akati lwaki tuze tuulire gwanga lya rasha deno obwenkani dawo mwami Bruno Serunkuma yayogera era lirina amaje agasingira ddala gamukwaga agasingira ddala okuba agamanyi kiki ekiriremesezza okukuba eggwanga lino yabaffe aba Ukraini buba yina amaje genkana kyaga agalemesezza eggwanga lya rasha okutuuka okufuna ebyo bye beeyagaliza nga batandika kumunonya mpuliriza mwami Serunkuma weebala okuwuliriza mu kirombe awo n'abo mu kirombe abali saidi awo kino nkikozerwako ba mwami Serunkuma yeka sitera bikola bwenti naye njagadde kukubuulira nti ekituufu ejje ly'eggwanga erya Rasha likwata kifo kyakubiri mu magye agasinga okuba ag'amaanyi mu nsi yonna era ng'alikulembedde ye munene w'abanene eggwanga erya Amerika kyokka ng'ate bw'otunulatunula bw'otunuulira omuwendo mu population oba bw'obalaabala abasirikale omu ku omu eggwanga lya Rasha lisinga eggwanga lya Amerika mu muwendo ogw'abasirikale naye mu bukugu n'ebyuma awo Amerika weekulemberera kyokka ng'era bw'odda mu zino tanka eŋŋanda ennwanyi ebimu ebyuma ebimu ebikozesebwa nga tanka ate eggwanga lya Rasha liri wala kyenkana tanka zeri zirina zikubisaamu eza Amerika emirundi ebiri kakati obuuziza lwaki tebalumba ekituufu bano balina akakadde k'abasirikale mu luzungu oba mu lunnabuddu bebagamba nti abali active kati kasalubaluka waabo bo tebabuuza bagenda bugenzi kakadde kalamba bwogerageranya n'eggye ery'ensi eya Ukraine balina emitwalo 29 egy'abasirikale egiri active kati gerageranya akakadde ukageraageranye n'emitwalo 28 ennaku ezo abasajja ba Ukraine nga ne president kwali bayogedde nti ekituufu abasajja bano batukubya muwendo bangi bayitirivu era nti bw'ogenda okukuba essasi limu oba ekikompola n'okasuka kimu bo baba bamaze okukasuka ebikompola 10 kati eyo ye ratio 1-10 naye si kituufu nti Ukraine esinga Rasha amaanyi kyokka enteekateeka bulijjo ensi bambi edibya mutere abatunuulizi b'ensonga zino bazze bannyonnyola naga nti Rasha mu kuteekateeka yateekateeka bubi newankubadde nga eyina abasirikale bangi eno nababyogera beba International Institute for Strategic Studies bali London eyo era waliwo n'ekibiina ekirala ki Global Fire Power Ranks kiga nti Rasha yateekateeka bubi newankubadde nga eri mu kifo kya namba 2 mu basirikale abalina amaanyi gw'okimanyi nti Rasha yalowooza nti ne bweba n'abasirikale abayabayaba abanajja ne bangaereese baakadogo baayo bwe yalowooza nti bw'enaatuuka mu nsi eya Ukraine abasirikale bagenda kuteekawo obuteesi emmundu badduke emisinde gibeeyimirire bwekyo kyekimu ku birowoozo ebigikozesezza obubi kyovala yaleeta abasirikale nga babulamu baakibulamu n'abamu baabajja muri